gwe awuliriza audienu mbade njagala okitegeere nti sijikoze nga ndi kujajinga Martha K wabula nga njagala oba nandisabye mwe abawala abatanaba falling a victim musobole okwekuuma era mu kifo ky'okuseka n'okukola olugambo mugitwale nti lesson Martha K ye muwala aya becoming a popular ennyo ku social media ngera abantu abasinga bamuyita the Range Rover girl akola nnyo bu short comedy videos ku Facebook okwo ne ku Instagram eranga naye she's a YouTuber naye nze nno simujajinga olw'ebifaananyi bye biba expose nze olwaleero ng'ate n'olunaku lwajjo muwala wa Mufti Kasule Mufti w'ekibuli Sharua naye ba-release nze videos ze n'ebifaananyi bye ng'ali bukunya waisa olunaku lumu ne Martha K naye ba-release nze ebifaananyi bye kitegeeza nti abantu bano tebalina lesoni gye baayigamu ku incidence ya Desire ku incidence ya Cindy n'abantu abalala bangi nnyo Judith Hard to mention but a few abawala abasinga bakola ekintu kino kyovola banze gambye nti sigenda kujajinga abawala abasinga bakola ebintu bino lwa love gwe ojja kumusekerera naye ng'abantu abasinga abawala abasinga bakola ekintu kino lwa love na butamanya obutamanya kibi nnyo bakikola nga balowooza nti bakikolera mukwano era obadde obwoba osuubira nti okliki nze kwenu video ng'ogenda kulaba bifaananyi ebyo oswadde kubanga nze nina omwana omuwala nina sister wange ate ng'era ndi mu relationship ate nga n'omuntu ayanzaala naye mukyala nga sinnaba kunenya nga sinnaba kujajinga omuwala yenna a falling a victim mba njagalwa okitegeere nti gwe omusajja wenna akola ekintu ekyo gwe asinga obusiru mu nsi eno kubanga omwana akwesiga n'omutima gwe gwonna n'akuweereza eki n'akuweereza ebyama bye n'akuweereza obulamu bwe bwonna abantu bwe batalaba n'akwesiga n'abikuweereza olw'okwagala n'egwe n'osalawo n'omubitrayinga bw'otyo lesoni ki abawala gye mba muyigamu buli muwala yenna awuliriza odieno njagala nkubuulire nti omuvubuka yenna omusajja yenna akugamba omuweereze ebifaananyi byo ng'oli bwereere yonnudzi omusajja oyo abatakwagala abatakwagala abatayina kirungi kyonna kyakwagaliza ate naye ebiseera ebisinga butamanya bwe buba bumusabisa ebifaananyi ebyo there is a big difference between love ne lust aba akusaba ebifaananyi ebyo essaawa eyo aba ku lust abantu abasinga babuzaabuza nnyo omukwano true love ne lust love kwe kwagala omuntu ng'owulira toyagala kintu kyonna kibi kimutuukeko omwagaliza birungi byereere ye muntu gw'oba osembayo okwagala okukaabya amaziga lust ye muntu gw'oba oyagala ebiseera ebyo naye nga intention zo zonna zirowooza ku sexual intercourse ky'oyagala kiri kimu kumwebakako ky'oyagala kiri kimu mubiri gwe kumwagalako bwagazi eyo gye bayita lust lust gulinga muzimu it's like a ghost ate nga abasajja abasinga 9 ku 10 bafallinga into that ne babuzaabuza omukwano ne lust gw'omuwala ampuliriza njagala okitegeere nti omuvubuka yenna akusaba omuweereza ebifaananyi byo ng'oli bwereere omuvubuka oyo takwagala wabula ayina lust kyakwagalako kiri ekintu kimu ayagala mubiri gwo ky'ovola bawoshiyalinga ebifaananyi ebyo tayinaamu buzibu bwonna kubishiyalinga na muntu mulala kubanga takwagala omuntu yenna akwagala ajja kulinda abawala abasinzo falling a victim be bawala abali mu long distance relationships love can wait lust cannot wait aba ayagala kumala the sexual desires aba ayagala bifaananyi byo ayejjeko kiri ekimuwujja naye abatakwagala abawala njagala mufune difference eyo kati ng'ojjeko love omuvubuka yenna akusaba ebifaananyi byo ng'oli bwereere omuvubuka oyo takurespectinga era buli bw'obimuweereza akulaba ng'omuntu atayina magezi akulaba ng'omuntu omusiru ky'ova olaba tayina buzibu bwonna nakushiyalinga bifaananyi byo teriyo muntu akwagala agenda kusaba bifaananyi byo ng'oli bwereere ekyo tebakulimba ne waanaakugamba nti neesiga tewali muntu yenna gwe ngenda kubiraga the fact nti akuddako n'akusaba ekifaananyi ekyo aba takwagala aba ayagala kumaliriza sexual desires ze essaawa eyo aba ayagala kuswaza naye ng'ojjeko obutakwagala aba takurespectinga bannaye baganda bange basista bange njagala mutegeere enjawulo eyo tewaliyo muntu akwagala agenda kusaba bifaananyi byo ng'oli bwereere newe mubanga muli mu long distance
romance relationship waba kwagala ebyaddala ajja kulinda banange mwaluwachi temuyiga ba sister bange luwachi temuyiga bantu bameka ba celebrity na abatali ba celebrity abantu abebitibwa bantu bameka abafiridwa career zaabwe kati Martha K tagenda kuddamu kubiranga wabadde it's going to take a very long time mumugenda ne mulaba desire okuva kubifananya ebyali nkinga ne videos desire ta recovering nga up to now ba sister bange sibanenya abakoze ensobi temujiddamu abatanna bakujikola banange temujikola tosheyaringa kya bugagga cho tosheyaringa na mubiri gwo kubifananya omusajja ne wobo muina mu abana lwacho omuntu mubera mukwano mu intimate situation yena asalawo najjayo kamera natandika kukubifananya oba natandika okwata video kitegeeza omutima gwe teguliyo niwe mubanga muri ku intimate relationship eri nga muri kusawa eri yenyini najjayo kamera omutima gwe teguliwawo omutima gwe gulikano ka video kali kukwata lwacha akwata kano ka video aina chayagalo kakozesa ba sister banga abali kucheyo esawa zina abasajja abana Uganda je bali e Uganda banji nyo baba saba ebifana nyebyo baba saba videozo olwo kuba baagala ba blackmailinga waite time amanyi nti olibwe lwa kugamba empereza sente bweziti wotazuweleza ngenda kulinkinga ebifana nyebyo nenga jukire walio bimuwa ya kulimba limbambo akwagala tewaliyo muntu akwagala agenda kusaba bifana nyebyo abwerere byo taliyo noyo golaba akwegayirira nti mwesige akulimba ne wabanga taina intention ya kusasanya bifana nyebyo ekimusabise bifana nyebyo time eyo sirwa kuba nti akwagala akusabye bifana nyebyo lwa last nkiddamu wali wenja ulu nene nyo between love and lust ba sister bange don't fall for lust banange mwe respecting I know sikumanyi nawe tomanyi na ye mbega ili de mwe respecting nga ino mwana omuwala nga ina ba sister ngomuntu ayanza la mchala ba sister bange mwe respecting baleke babu za abu za toweleza muntu ye na chifana nyichongo libwelele mbo mwagala eyo silavu nawe kenyini uhinzo kubango lingo ina last omusajja ne wakuweleze chifana nche nawe no muweleza eyo silavu mwena mwena muliku last katika tugambe mwe ya gala love chitufu edia dala gwani haku kakasanti esimwe yeri safe 100% ni wabanga tabiri lizinze esimwe jakugwa babigweko babirinking eye nsobito jikola those are not risks worth taking katina mwaba sajja abakole ebintu bino okugwa omuvubuka okoze kino ekintu omuwala encha ogenda kubera tata banaye abavubuka bavubuka banange karma is real goyinzo obutakisasulira na ye oli kuteeka ekisirani ku mwana gwogenda okuzaala encha oli kuteeka ekisirani ku sister wo gojja kikola omwana w'omuntu olwaleero encha omuvubuka agenda akikole sister wo encha omuvubuka akikole muganda wa akikole omwana wo even after 10 years karma is real ninge kisinga obukulu abawala ba sister baffe temukola kintu ekyo toweereza bifaananyi byo ne wakulimba atya omuvubuka yenna akusaba ebifaananyi ng'oli bwerere abatakwagala eba last abaina intentions indala nkoze odieno nga sijajinze Martha K nga sijajinze muntu yenna wabula nga njikolera gwe abadde asubiro kikola oba gwe agenda okufuna omuvubuka yenna akulimberimbe don't do it bye bine bintu sibye twagala mu Uganda empya.